Enyuza obuteerabira ku Geoffrey nti abasajja bano betufunye ebbali nga tuli mu bufumbo bwe mumala okwawukana ne bbaawo ebiseera ebisinga akusuulawo akwagala oli awo mu maka n'engombo gye eri abaganda babakyogera batya naye Geoffrey teyadduka bambi ekyo siwa nakyerabira. Mwebaze mutunulyeko bwotyo mwebaze oyogera omugamba nga tuwana ku kamera bale butandekeera bali bagenda kunsekerera singa ndi Busoga damu Geoffrey toseka buse omuntu mugambe kaleba What should I say? Anything. Nange nali ntidde nga ndekaawo nga manya ndekaawo ng'owedda Busoga Webale kusiima mukwano. ate nze Geoffrey ndiro ly'okumwagala oba alina omukazi omulala tolaba nti olisabigumiikiriza naye ono nja gguma noonafunayo mukazi ne wanaazaala wallahi ne wanaazaala noonazaala ebbali nze tukirinamu buzibu era gwe tofayo weeyagale nze byonna biyitamu tebikyanja kasita batakusiiga bulwadde. So okay nkwaniriza ku atalk with S Media Uganda amanya nedoboozi nabulime Esther manyi mulwemba ntandika shomba nseka naye ebyo ezinga tuba tubibadde tuyimyamu n'abantu tukyazaako wanne tusooka tusekamu ate oba oli awo nebitambula naye nga nkubuuza kwena osiza okuba nga otula thank you so much okola kyamanyi obwokumira ku mukutu guno n'otwagala banange tuli mu kkula tubasaba tubeegayiridde wobeera ku channel eno ng'oli mupya subscribe ate era onyige nekadde so that video gye tuteekayo notification egifuna tutaddeyo ki video tukola programs nyingi nnyo naye ebiseera ebisinga tubeera tuyiga tusekamu bati nga tuyiga tulabe n'ebintu ebimu nga bitambula n'ebimu abamu ba n'ebibuuzo bingi nnyo eyo naye nga olunaku olwaleero ndine abamu bafaani bange ate nga nange ndi faani waabwe TikTok okay saagala nnyo enkola yange wano ku SBS esira nnyo kwanjula abantu I have my reasons why abantu bebatera okweyanjula nga mbakyazizza so Mr. Geoffrey nsanyusa okulaba ku Atalk with Esi nange nsanyusa okulaba nyabo nsanyusa okulaba nyabo tusooke tubuze ku bantu Mr. Geoffrey nze bonna mbalumusizzaako mbatumiddeko n'abajeebale gye bakola eyo amiina mukama abagaziize ensawo bonna bwe basizza ekigere kyabwe mukama ayongere okuteekawo ki ebintu ebi omukisa oba abagaziize kyonna kye baba bakoze eki batuusizzaako engalo tubuuzeeko nze nsanyuse okubalaba nange mbaagala nnyo mwebale kutulaba mwebale kutukyaza mukwano kyomanya tukwagala nnyo nange mbaagala nnyo nange mbaagala nnyo mbeerako okwo ku mutimbagano nga ndaba omukwano gutambula so lumu nali ndyane nga you know what if omanyi abantu eno gye tutambulira eno abantu balowooza nti omukwano teguliiyo era abantu baguvaako abantu abaliyo naye ate abantu abamu babeera mulaavu tugamba naye bano abantu bakikola batya nabeera ku social media kuno abamu batugamba tugamba nti omukono gwasita ogutaba ku social media gugenze nedda si wekiri mbuze Geoffrey wambuze gwe Geoffrey mwana mwala ono omusanga wa musanga wa mwesanga mutya ezimu ku kapo zetuyina esaawa eno ku TikTok by the way era kankusabe abantu bana batakutegedde bakutegeere kapo eno muyinza okuba mugigoberera naye kyotatugambye ku TikTok batuyita baani nze nkozesa Zuufa wa Geoffrey ate omukyala akozesa Geoffrey wa Zuufa so buli omu akozesa linnya lya munne mwekiri omusanga otya so musanga yali aleese baana kusala nviiri kuba nali musazi wa nviiri mu saloon yakusaidiza ebisaabala eyo naleese basala nviiri so ne mumanyira awo awo mwatandikira
ne mufuka ba mikwano just friend so samukwana ne bitandikirawo yeah muli mu saloon mwaka kyogo umwaka gosinza guzukira naye waisewo emyaka no zange 5 naye tefe twabalaba nnyo nga muli ku kyeyo ate kati ku kyeyo awo giba myaka nge 2-3 kati mutandikira muli bachali mutambuze embeera ekyo manya obanjogere ntya n'okunkwana naye teyankwanira naawe just nalaba namba oba yagijjawa kolo ku radio okusala enviiri natwalanga bana nasooka nenzaala omukulu ng'amusala naye ng'agamba ono mwana siwuwo omulungi nnyo ono mwana siwuwo yagamba kati we nazaala ono omuto nekimukwatako nnyo nekimuluma nemubuuza lwaki kikulumye kuba ekiro kyaliawo nga nangamba ono mwana siwuwo namwagala nnyo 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 nga bali bonna yali amanyi nti nga kugubamba bana nga balungi nnyo tosaba bazaala kati kino ekito kino yakyagala nnyo n'omutima gwe nga amwagala nwatuka n'okungamba omwana namwenda naye ng'afaana taata we abantu bw'omwana namwenda nga baayidwa kubawo ekigambo ekinene boogeranga teweewozangako nga otesosobola kasotandika okwewozaako bw'ogenda kwokya oli mukyala mulungi simanyi lwaki baali bayogera ebintu ng'ebyo kati awo amutandise ekintu kitambula naye nga taŋŋamba nti nooba njagala Justin nalaba simu ne ŋŋamba nze simu yange lwawo vuga tulina bantu bakubira naye nga akanamba nakajja ku mukwano gwange lwakuba nti ye mukwano gwange yalinga atuukayo ewuwe nga bamukwano nnyo so kwe nakajjako ngamba kamutexting just kamutexting mubuuzeeko mubuuzeeko bubuuza Sinaki omuntu wagambye akamubuuzeeko sinaga akamubuuzeeko mubuuza waliwo akantu akaali kabadde waawo kati nga gwe totya no ekyandeetera bayibayo n'omumubuuzaako nalabanga kwegamba kale alina oba buvunaanyizibwa nga kale abambi afaayo ku baana be abaleeta n'abasala enviiri naye nga tatasimulabangako oba okitegeera so nga ndabanga ayitambula mu yekka obwo omuninga kampuna akanamba mukubireko omubuuzengako mubuuzeeko ekyali awo ekyali awo kati akubira akasimu akukuba manyi tenyala nnyo olugambo kati akubira akasimu nemubuuza gwe gwani nangamba tomanyi tontegeera konze nsikumanyi eddoboozi lino tolimanyi nemujjako naddamu naakuba nze Geoffrey konze obadde ki gwe tebakubuuzaako nemujjako naye nga gwe tojjukira nti olinaye Geoffrey gw'omanyi asala abaana b'enviiri oba wali tomanyi sabifaako nnyo nali ndimanyi naye sabifaako nnyo kati akubira naddamu kati we yampeereza message ku WhatsApp nenkona mu profile ye ate nange nga mulaba muvubuka by the way sigala Dad kati wala mu profile nogamba ti nno omuntu yono gwendaba bulijjo nga abaana ebikyala ebirungi nengamba ayinza atya okumpeereza ka message nga nali sekiriza abo musere we yali alabika bulungi ng'alina alabika bulungi Justin lwakuba nti nalina sente ebiseera ebyo ndowooza nga yeeraga omanyi omuntu eyeeraga naye ate nga kubidde essimu ako ka WhatsApp neŋŋamba nempulira nga nkyamukiridde neŋŋamba iye siyokya ate ebiseera ebyo nali nga ne tata w'abantu tabeerawo ng'akyuse nnyo yasooka kuyisa ng'akyuse kati awo covid najja covid nno yajjayo ebyama Geoffrey neyeeyongera laavu ye natandika mpolampola natandika n'okujja okulaba abaana bwe tutyo mpolampola wewategeera nti oli mu covid ayo wategeera nti oli tali tebitambula bulungi nze senda we mba ndina omuntu wange banoogo
kati nagenda namutambulirako nnyo Sulange kesi wali mbega. Nabega. Manyi kasita omuntu oba ng'otandise omukyawa otandika omuketta. Ne muketta ne mugwako yawasa alina abalala beekubya zitatu nagamba wano nfumbawo ki. Ne ngamba kanzikirize Geoffrey ono nga nina abaana bange aba. Nga wali ye buli kaseera ka message mugamba kyokka ng'oli omukubira nakubuza kyalitaliiwo tewali ki nakuggyako noteekako message omanyika oke kana kebateekako kakke oke ke naye ng'onaakuwa saawa namba nemunyimyamu nakubeezaawo saawa namba ate ng'ali kumpi kati gwe oba ogenda kuwa oli ng'ali mayiro 9 nga simanyi na gyali Geoffrey we yambeererawo ne tutandika mpola ne tubeera ffenna kati Geoffrey tewatyanga bakati bamanye bino ebintu bitiika omukyala alina abaana oba otya omukyajja wankuba nazigyamu amanyi mbeteeka naye omuntu oba omusuddewo nze wabaawo omuntu nga ndaba asulidde munne mba siinaawo kutya olwedde gwe aba wamuleka uba wamuleka kati ate bwe mbanga nze muyina oba mututte ki ekiba kinteesizaawa yagenda ddala ebbanga naŋŋamba funa omusajja ofumbirwe kati olunaku lumu Geoffrey atya Katonda bayidawe nga ntwalako ku kyaki nze sagala bintu byakusaba nga nkubira essimu nti oli wako nze waŋŋamba nfune omusajja naye antuteeko ku kyaki naŋŋamba olimba wamugamba otya waŋŋamba nfune omusajja namufunye antuteeko ku kyaki naŋŋamba mumpe sebo nga kimanyiira n'omumuwa bata wamumuwa nali ngenda mumuwa ne musonyiwa yali ensaaga nnyo kati yalinga amanyi nsaaga kati yalinga amanyi nsaaga naye ng'ebintu biri siriyasi you moved on ne tugendanga ku kyaki awo ne tusaba covid ono yatuleetera nnyo n'okumanya Katonda nga tubeera eyo ku kyaki we tutyo mpola mpola zaali zikola mu covid kyaki bannange so ng'ogendayo wekka nga tewabeerawo nnyo bantu nti nno basaba naye nga ffe tugenda babiri ne tusaba jjukira ono yali ku byakutambula nga byesibye weebiti ayagala kutambula naye Geoffrey yali tatya ate omanyi lwaki bintu ebityo bibeera olaba bino ebintu etubeeramu ya relationship omuntu yenna ayinza okuyisa obubi naye lwakulaba nti olinayo ate otandisa omuvaako ate ng'ayagala okudda era mu kaseera ako ng'obeera mwoyo katemba okitegeera Geoffrey ategeddeyo nti omukazi ono buli abadde ankubira esimu naye kyekala bwamutwala ebirowoozo n'akomawo era bwekyali ne koona gwe wetulaba nga abantu batta abantu nga totya nti bajja kutta nze Justin alina mutima mugumu jasi nze bwemba omanyi nina nze engombe egamba oba kugambe ntya akukuba engombe egamba etya taata ekyo kaakireke otandise otala afiya noyingira nogamba baki ekijja kijje nze njagala nnyo ebintu bya riskinga kati teyamunoonyereza akammanyi nti oba yoona yanoonyereza naye nga tamanyi mutuufu ate yali amanyi muntu mulala nnyo n'ebiseera bwe kati ngezaamu omuntu akuwadde alina abaana akimanyi nti abaana baabwe okitege ennyumba kyemanyi olumu abamu baba tebannazimba oba abamu baba bazimbi akulese mu nnyumba gy'opangisa byo ng'abikola oba yalinga abikola mu kusooka naye yatuuka akaseera nga takyabikola nga n'oluusi ekyokulya tetuyina nga ntuma omwana genda olabe Geoffrey oba alinayo ssente nga Geoffrey akubeererawo bambi Geoffrey bali mutima ogwo abantu tebabeererawo bantu Geoffrey anjagalidde abaana yadde ntanaba kutuuka ku stage ebaweerera naye nandibadde n'abaana bange bambi abaddewo ku lulo nandibadde n'abaana tugendeko mu covid awo mutambuza covid byatabuka awo byatabukira jjukira bali bavuga bugaali one day
Manyisebo fa tuli bantu tulina omusaayi. Natabukako naye nnyo ne mugamba sigala kati isi wano bali bavuga bugaali. Ngogamba oli. Kati bwe yagaana sobo n'agenda nankuba n'agenda. N'agenda ewa mukazi we nange kinakola n'enkubira Geoffrey ngamba ekijja kijje. Nawe twatandikira ddala mu COVID. Ngamba waaye nange ndi muntu omusajja yali nawe. Omusajja taliiwo. Nga ne Geoffrey. Ne mukubira. Geoffrey nga waali. Ne mugamba jangu akakonda oyagala banzite. Era omuntu wakusanga wakutta bussi. Naye wamanyi tagenda kudda. Manyi tagenda kudda. Najja. Kati COVID Geoffrey yakubeererawo bofunze. Najja naye mu COVID yali abaana nga akyabawaawo waliwo COVID ono owokubiri ono waliwo baddamu ne basiba. Oyo yali waasi ne tutabuka nangoba n'ewaka nanjijako abaana. Abaana n'abatwala baali bamanyi engeri gye nanjagalamu bano abaana. Yali amanyi agenda kunkuumira awo nga sebo yajja kukyusa ngoye kugenda. Oba wali bukyali bufumbo. Nali nfuuse Dobbi. Ng'oyoza ngoye. Ng'oyonjawo gola olumwe lwasulanga. Nawasula. Yali tasulawo nga yajja kukyusa ngoye. Ziwagolodde. Ng'onambuuza naye bbawo yaani ebbanga eryo nanga simulabanko. Konso ojja mulaba. Naye lwe yamulaba lwe tayawukana bwe nagenda n'ewa Geoffrey. Kati koli yakuyisa bubi nnyo abaana n'abatwala. Agamba abaana bange lwakuba kati ekinuma takyasobola nabbalabirira. Owe byatuukawo awo. Mugenda mutya ku kyeyo? So kawula naye Katonda abadde mulungi. simanyi nakumanya. Oyo ebintu bye twetogerako you have to understand Katonda abadde. Kiki ekituufu Katonda abaddewo ku sayidi yaffe. Kiki ekituufu. Katonda ye abadde. Kuba olaba ffe buli muntu yatuvaamu ne tusigala aba. Ne Geoffrey mama we yali yankaffe ebiseera ebyo. Tusigalawo aba nga tetulina mukwano gwaffe. Banange twalina simu zaffe zaali za bbeeyi ne tuzitunda. Ne tuzitunda Geoffrey. Kugamba waliwo time lwe yatuuka ng'obulamu bukalubye COVID. Bekiri. Nga tolina mulimu. Bekiri. Twali tewali mulimu nga byonna byakozesa bitunze ebintu byonna tubitunze agenda ku kyeyo. Kyekyasinga omutunze ebintu. Ate emikwano gye ne bamukyawa nga bagamba bamubba. Kugamba byalwawo. Kyali bwe kiti bwe twajjira twetwagendera ebweru. Embeera yankwatamu nga processinze ebyogenda ebweru. Nenkwatamu ebintu byange byonna nembitunda nga we nagamiza entalaafi. Naye nga tukaawe anyway mali ndakubuuza ekibuuze nti ogambye nti waliwo wabeereyako ne ssente ng'okola mu saaluuni time netuuka saaluuni neevaawo ki ekyakuletera ennyo yali tekyakola okugamba nti kaŋŋende ebweru oba just kati yali ekola naye ekyandeetera okugamba nti kaŋŋende ebweru be waffe nti we yali eri bwali bukojja nga weeri waabwe ate nga balaba bubi olwedde nga ne gyensula nawo ku bukojja naye nga ennyumba yali ya mukadde zombi zaali za mukadde saaluuni neki newensula we nali nsula ngera kusiwala newenkolera so kati nga ndowooza baziraba bubi nagamba nga ndaba kale balaba bubi nengamba kati bwe naakolera wano paka banakola ki banakiraba batya kale oba nengamba muli mutima nagamba I have to move on ngende okitegeera ngende njiye ekyange sigenda beera ku byabano bye bayinza okukayanira okera ku makya bakayanire bagambe nti va mu kasaaluuni ako oba va mu nju kati mbanzirawa bwaba tewali wenyinza kudda era mbangenda genda kupangisa nyumba nga ntandika obutandisi bulamu so kati ekyo kyekyampaliriza engamba akangende ebweru notandika ogenda ebweru byonna ebintu bitunze mbitunze era we nabitunda bweti nengenda Wakiso so ewakiso eyo
ono we namukubiriranga ndowooza n'essimu ne mugamba ebintu bitabuse nze ndina Wakiso. N'agamba Joffe tofaayo Mukama waali. Tugenda najja ne tusabako nankubira essimu najja ewa Wakiso. Ne mugamba sirinaamu kaseete. Kati ogenda tuuka eno ota n'agamba tofaayo ojja kujja bamulabira awo. Ngaze. Ne tugenda waggulu tumanyi waliyo oba lusozi. Ne tubeereyo ku waggulu ku kyaki ne tusabirako eyo. Ne tuvaayo n'amaana adda ewaka nandekayo. Nabeerayo mwezi mulamba neeyo. Waliwo kyali yali mukwano gwange yali avuga booda. Nga yansuza okumala omwezi nga mulamba. Era bambi mwebaza. Kyekyo ekituufu. Mwebaza. Lwakuba enamba ye sikyagirina ebidobido. Nekyemmanyi ajja kunoonya. Alabika ndabeera ku TikTok. Akunoonyeeko. Naye mwebaza bambi. So we nabeera eyo nemmaani enkomawo nengamba akankomewo nenzira ono we yali nenkomawo nengamba akambeerewo netubeerawo noza wali akasaaluuni yali saaluuni olwo ebintu byonna mbijjeemu nemugamba manyi tubeere muno mu saaluuni ono nga naye bamugobye nemugamba manyi bintu tubizze muno mu saaluuni kasita abaana babakugjeeko tubeere muno musaaluuni. Kati ng'olusimanyi nti oba nga sirina kiddako ngamba kati oba nnoonyezeewo omulimu nga ndaba biri ebyogende bweru biganye okitegane nenga kati omulimu genda gujjawa nabeerawo oba okumala wiiki nga 2 oba 3 gwali kugenda nno n'owera omwezi nga Mukama wajja omusajja nankubira essimu yali nga abiprocessingako namba jangu okime passport yo wano kuba yali agirina yali agisigazza yali okime passport yo n'ettiketi yo namugamba biweno wa boda ganze nabikoyedda namugamba byo wa boda bireete njamuwa ssente era yabiwa wa boda nengenda kukubona embipiiki nga tumanyi byakusaaga naye Mukama ganze mmanyi byakusaaga nabikoyekoyera dda mu covid kitegera awo n'entambula bwenatambulira ne muleka kitegeeze naye nga namulekera ku bukojja we nali kasaluuni so we namuleka awo nentandika omumuweereza obuyambi naye nga abewaka bakola ki bamulaba bubi kwegamba bamukolako obuvuyo bagamba nga bwobimanyi tolina kubeerawo nga bwobimanyi oba lwokuba nti yalina abaana nga tebamunjagaliza bali bakimanyi bali bakitegeddeko nga bagamba kumpimpi ndowooza nga bagamba obeera ate n'omukazi w'omwana ndowooza oba ne babatawaanya balawe yali afunye n'olubuto era awo wenyini twalibeera mu saaluuni kuba twabeerawo kugambe twabeerawo lwali zigenda n'okuwera omwezi bwe natambulira era namuleka ndowooza yali aluyena yali aluyena ne luvaamu nagamba olubuto lwavuddemu ne mugamba kati walidde ki owamugamba nemubuuza walidde ki okubanga olubuto oluvaamu lwaki luba luvaamu nengamba kiri fine tandika mumuweerezanga ssente olubuto lwavaamu ne mugamba manyi genda okole ki okuprocesinga ebyokujja naawe onsangeyo twagenda yagenda ku kampuni emu na applyinga n'abawa ssente nemuwa ssente n'azibawa netulinda naguno gubaka banze sikitegeera bwekiri negamba kati kyo kiba kiganya genda mu kiyumba kuba nali saagala gende mu kiyumba nali nkola ba security oba agende mu cleaner whatever kano mugamba babiganye tugende mu kiyumba nagenda era n'omugoberako empapula bwekiri nemugoberako empapula nasooka namugoberako yali talina ndagamuntu awo weyabeereranga ku bukojja awo wenamuleke nasooka nandagamuntu nenzirako passport then nendyoka nkola ki nemuweereza kweyo kampuni yamubba infact yali egye yajefunira sinze nakuba tukayana nnyo mbintu ebimu agenda wali agamba nze njagala eno
Nemugamba kale fine. Nali sigenda gendayo. Nemugamba kale fine. Omukwano gwange yangamba ngendeyo. Nedda omuntu asobola okuyita awantu nolowooza nawe osobola okuyitirawo. Naye munaye nebigaana. Kati nokola otya Geoffrey? Nemwa sente nakolaki na applyinga ne bamubba. Bamubba nemugamba kati tugenda mu kiyumba mpozi. Era n'ekiyumba yakyefunira nze namuwa buwisede. Nemugamba asete zizo. Nawe nanga ufaayo. Nga asete zizo. Genda mu kiyumba. Oba oli awo genda mu kiyumba. Nga bankubira nti jangu otambule. Naye nga letunatuuka eyo we namulekera ku bukojja. Bamugobawo ne mupangisiza enjo. Ebukojja bamugobawo. Bamugobawo ne mukasukira ebintu ebweru ne mupangisiza enjo. Enjo wagimalamu mwezi ebiri. Mwezi gumu ebiri. Gwali guwera. Yali wiiki. Wama yali yankagenda bwati. Embeera nesituka nga n'amazzi kyagajjawo. Wiiki okugamba babanga bagamba kati kokirabi tewali akutaasa. Tewali antaasa ne mupangisiza nga wakolaki bwayiya n'ebyogenda ebweru awo byayitiramu. N'alyoka nayajja. N'agenda e Saudi nga nze ndikata. Nembeera nga muwuliziganya. Omukwane gusetuka. Ekisinza okutugatta kapoloti kano ke twagula ababiri. Tulina kapoloti kaffe twakagula eyo kibiri babiri. Katugatta nnyo kapoloti ako tukagala nnyo. Bangamba nga togatta na musajja sente. Guba mutima gwa muntu. Kati kuche pozi mwa Geoffrey wamala banga chikuche wakoma ono dai namala emyaka ebiri nendyoka nkomawo then guno ogwasembyeyo ne mala emyezi jawadde 7-8 wewatu jade 7 ngote waluddeyo nnyo zembera maybe ya contract already era yali contract naye nti bwoba omazeyo emyaka ebiri oba osobola okola osalawo kyoyagala. So bagamba nti anze kati nziraka oba sekyo nze nkomyewo. Ate zufa wapi amalayo ebbanga kimuche emyaka ebiri gyawera? Namalayo omwaka gumu n'emyezi 7. Kyekyatukaawo. Contract yali ya bbanga ki? Yali ebiri. Bali baagala nsayininge contract endala n'eŋŋaana. Nze kye buza ku Geoffrey. Nagamba togeza. Ne bangamba oyagala kudda waka yagulira tiketi. Banaye Geoffrey weebale nnyo Mukama akuddizeewo. Nasindika za tiketi. Biki byonna nangamba odda waka tosayininga. Era nali ndi awo nenzira ewaka. Yankaabirira nangamba mbu ekiyumba kiganye. Ngaali mu kiyumba ekyo omanyi gwe kyanganisa yatoloka emirundi 3. Nimugamba kati oddayo gokuno yagala kolaki. Ngabera tutoka naddayo. Ne banzizayo nga bagamba tuba twekoza. Obose nimugamba kati ogotoloso gokunawuza banaddamu kukkiriza. Wamma olaba kiri ekiyumba singa sayina nnaku ku mutima. Nali sisobola nakola mu egyo ogw'omwaka mulamba n'egy'emyezi. Nalina ennaku yange ne ngamba kangume. Ne mukunganya sente zammwe bulungi. Etugula kapoloti eyo. Mwateesa bulungi. Obadde oyogera wali kye bagamba nti togatta sente na musajja. Obuvumu abujja mukazi munnange. Obuvumu we nabujja. Nange Geoffrey yali anjiyiddewo omubiri. Nkubulire nze zange ne wazirya. Nja kuddayo ku kyeyo nkole endala. Mba musasudde. Kubanga koledde ebintu biyitirivu bambi. Olaba abakazi abamu bw'oba obadde mu bufumbo n'omusiguze atera okulekawo. Geoffrey si musiguze. N'osigala mu bbanga nedda anti bwekityo we baba kiyita. Akujja bufumbo. Bwetyo era we kyali nti no baalianize mu bufumbo biki nafirwa n'emikwano gyange ebiki ovudde mu bufumbo. Naye bwali tebukyaliwo. Omala otya n'omuntu nga mwaka mulamba tajja waka nga just yaweereza ssente ajja kulaba ku baana alingizayo bulingiza. Naye ng'ate ali e Uganda. Ng'ali Uganda. Siga nti oliveri bweru. Bobeera ebweru kiba kirala nsobola okuba nga nkuwolereza. Naye kenyini sisobola kujja mu bufumbo oba nzijjawo mukazi wa sisobola era bwe nkubuuza nti bawaliriddawa. Tewansigula nali wasiima. Nasiima. So bintu bingi Geoffrey byakoledde. Nnyo. Akuyiriddewo omubiri. Abaana bange tabalinaako buzibu. Kati anti omanyi omwami waffe yasooka n'akola ki?
n'atwala abaana yagamba twala abaana bange mwaddamu ne mu oba era yagandi paka nakati soogerangako naye njogera na mama wa muzaala yalina abaana gye babeera lwakuba ekinnuma takyawa school fees biki era gwe alwana nedda nyazaala wange naye babadde bangambye kati abaana abampe neŋŋamba ntandikiddewo nze atalina mulimu kati kandabe kye bazaako tebanaba kunkubirako ate nga luli baali babakaayanira kakati waliwo ekintu kye neebuuza nga nze omuntu omanya tubeera ku social media kuno kapa yammwe nagyebera ku social media abantu bangi boogera ebintu bingi social media comments ziba mpitirivu video yammwe yasooka nga mweraga omukwano negenda viral comments ezo mwakyandolinga mutya anti awo wenakaabira ono ng'akaabanga yopule bambumyeze sibidde mugamba wangamba oyagala social media era nga tanabagitandika namugamba kubanze already account yange yalinga ekitambuza video nga izezi ekizitambuza naye nga ye yebulamu nangamba nze njagala TikTok naye nga nze mpulira TikTok yantama nga nagikoowa walayi nali nagikoowa kweraga buli abeera ku TikTok yali yantama nga mpulira social media kale in fact social media yali yantama kuba nze ne Facebook yange yalinga etambula ne Facebook nenjidiriitinga nali ngenda nadiriitinga TikTok naŋŋaana nangamba todiriitinga TikTok nze njagala nga olwoluno tuli ku kyeyo tubeera mu lusirika twali mu lusirika lwa TikTok bannange banga kya naye tetumala nako kale musirika mutegeera lwa myezi 3 lwafe lwali lwa nnaku 3 okuwera zesimayo nakubira madamu wange essimu ngalaba oganya okukwata essimu mukwano nga mwalina mungi tosobola kubeerawo wadde dakiika 2 namukubira nagamba yazulufa abantu babeera mu relationship nga mubeera abantu babiri olunaku osobola okuziba Geoffrey notakubirako ku Zulufa adde oba bamuleseeyo waka nga lwaki simukubira nga lwaki nze buli lunaku mukubira naye mba nvudde waka fena imo yasigala mu video call yadde ali wano Uganda tubeera ku video mubeerawo akutadde ku makya ssaawa 3 saa nga musanvu ne mwekubira ku video call nankubira ku video nandaga gye bali biki bana omuntu weyagala ntosobola nakumala n'olunaku Geoffrey osobola okumala ennaku 5 tugambe ebiseera 2 ng'omuntu omukubirako nga tomwagala ng'ogamba omwagala ebiseera 2 nali mulalamuuko nga neeragamu nga boyo okukubira nga nninda gw'okubire anti ebiseera 2 kati nenkyusaamu lwaki wakyusaamu wasonga nafuna genjagala naye nga ebiseera 2 nange bwentyo ndowooza nali mwabo so nga bakuyisaamu eggaali ku TikTok baba kuvuma nga balowooza osaaga so wenamugaana odiritinga bweyangana odiritinga TikTok nangamba nze TikTok njagala naneesibako nyola nze njagala konze wayi kale oba ojagala tugitandike tukoleyo video nemukolera video ku TikTok ye najogera by the way nali nenaku mu nyumba y'omuwalabu eri nedda nga tanabakola eyo nina video gye nakolera yali just nga njogera bwogezi bigambo n'agiteeka ku account ye netambula oba ogijjukire yasookera ddala n'agiteekayo bino nga bettera okwogeramu just obugambo obwalava obunyuma so n'agiteekayo netambula nemugamba kati engeri gyetambudde tuteekeyo content jukirawo twali tubikola ebintu byaffe n'alikodinga bagita batya imo video ya n'ateekayo olwo tusawula ebintu nebitandika okunyuma ate nga byaddala waliwo ababeera ba pretendinga nga ebyaffe era ebyokupretendinga tuba tubiraba naye ffe twalaba ekintu kyammwe nga kyaddala
ng'abaana balowooza olimba. Abaana bayogerawo ebigambo lwakwa temwabiraba. Nagamba Geoffrey agenda kulekawo. Nalinga mu komenti. Yatunulanga mu komenti n'akaava ne mugamba kati naawe ebyo bikaabya. Nakugamba nga tugitandika. Wamma tobeerangawo n'olowooza nti waliwo omusajja atakyuka. Era we nasomanga komenti ezo bano bakyuka buli lunaku buli dakiika eyitawo. Kati nga ngenda nsoma komenti ezo ne ngamba ate nojjukiramu oli kyeyakola. Nengamba nno kano kaweddemu. Ng'olatandika Geoffrey naawe ogenda bbanga oli nze byanyiizanga ebyo. N'omugamba bijjemu. Kati ng'olompulira ndi TikTok entambi bwe bamwogerera ng'ate ayogerera nze. Yakolanga. Kati ng'anyiigira. Agamba naawe mwogenda bbayo omu biki biki. Kati mwaddanga mu comments ezo. Ezimu twaziddanga ono yaddanga mu komenti ng'obavuma nze sitera kudda mu komenti sola vuma nze sivuma bantu tekuba kuvuma muntu okyomuddamu ekiruma nze okuddira mu komenti njiddamu na video ate sijiddamu nga nkuvuma njiddamu nga nkuliplayinga kirala nnyo kyovola video zaffe zatambulanga nnyo nti olw'ensonga oli aba yatuvumye nga nze nendiplayinga mu ngeri ennungi nga simuvumye simuvodde atakakana nze n'omuntu yanvumako lumu edda ku TikTok okwo nina ebintu nayinjogedde ku bamaama ekitu si mubi kati nzoba mama yali yamuyisa bubi n'abaana gange tutulina kyetukaga bamama tobamanyi bamama bakyuka bamama ne muddamu bulungi ate netufuka kati bamikwano waliyo abantu bamu wajjanga akwakiramu ate n'omuddamu mu ngeri eriyamba ne Irene so yatukola so yali atuvuma tugamba munfaanana ng'akamese nga tandabangako tamanyi jamaa n'agamba yali just ya video yeye anoya content bana ebintu ebyo sibyagala tufuna content ntagana kuyisamu eggaali n'omwana ye waaye oli muntu wange lwaki wanvumye naga mwana content ostegera nomugamba kati nze nga nange njaga zenga nkolya ku gwe nabadde ngenda okuvuma nga zivuddeko yanvumye ekitengi kye nayambadde gadi nena omuvaako namwezo onozo mugana nnyo era wetwabeeranga ku TikTok namugananga nnyo okuvuma ng'aba ayagala yaliplayinge nakuvuma nze nemugamba nedda bintu ki Geoffrey byeyakolera byetasobola kwerabira ayinza okuba akoze ebirungi bingi naye waliwo ebintu omuntu byakolera ng'omwagala nga naawe akwagala noga nalaba Geoffrey akoze kino nze kyenyinza obuteerabira kino kyenyinza obuteerabira ku Geoffrey nti abasajja bano betufunye ebbali nga tuli mu bufumbo bwe mumala okwawukana ne bbaawo ebiseera ebisinga akusuulawo akwagala oli awo mu maka n'engombogi eri abaganda babakyogera batya naye Geoffrey teyadduka bambi ekisisobola nakyerabira mwebaze mutunulyeko bwotyo mwebaze oyogera omugamba nga tolana ku kamera webale butandekeera bali bagenda kunsekerera singa ndi busoga damu Geoffrey toseka kuseka omuntu mugambe kalwe what should I say anything nange nali ntidde nga ndekaawo nga manya ndekaawo wedda busoga webale kusiima mukwana n'ekirala nali negomba nnyo nga negomba passport nze saasoma naye sebo Geoffrey yalwana mpaka we nafuna passport ngitunulako obutunuzi yadde sinagendaga naye njagala passport yange bana efetiu nsobola n'otambula buli we njagala fetwava wala ewaffe wala eyo ebusoga wala naye okubeera nga nange alina passport mu nyumba asobola okugenda e Dubai n'enkyalayo ennaku 3 byonna byonna amaanyi ga Geoffrey gwe bavuma ambeereddewo ekisi wange yangamba sobola kufuna ndaga muntu kati ne passport njiyina ekisi watu weyagamba ngamba tusobola kufuna ndaga muntu Geoffrey abaddewo mpaka nakati waali waneno mu kuzaala omwana yanumire nakwezi nga teyeebaka nakwezi ngasula ali bwati nga buli ekinsimba nga abeerawo bambi weebale kubeerawo ako kamomenti kokka walinga maama gwe taata
in fact wasinga n'abasawo bale kusema mukwano abasawo bajja omwana asuusa asiga abasawo bannange Geoffrey nga yali muntu Geoffrey biki ebyo byetasobola kwerabira ku mwana muwala ono noga naye bana wadde ebintu biri naye bannange amaye waliwo ebintu nze laavu yo ngimanyi waliwo omuntu olima wali abantu abatukolera ebintu nakukolera ekintu mu buzibwe nga tosobola mukimukolera senga gwe gwabadde mu kifaananyi kye nga tosobola kimukolera naye wakikolera olinaga ne omwana ono aba yankoledde kino kati mwagala sijja muvaako newe naakolamu bwenti yakukomayo w'omuntu wange ate nze Geoffrey ndiro lyokumwagala oba alina omukazi omulala tolaba nti olisabigumiikiriza naye ono nja gguma newonafunayo omukazi newanazaala wallayi newonaazaala newonazaala ebbali tekirinamu buzibu era gwe tofayo weeyagala nze byonna biyitamu tebikyandya kasita batakusiiga bulwadde ojja kubeerawo nayogera alimba wallayi sirimba fe twalina embuto bakazi babiri oli nazaala omuwala nze nenzaala eno omulenzi ne bagamba nsizaala abaana bawala kati ono wuwe si muwala sa yava munze yeyita bazaala ne bayinza kuba bamusiba omuwala ayinza kuba si wuwe ng'ali ku bbanzege Geoffrey bagenda kwagala wadde olinayo omukazi omulala yadde olinayo omukazi omulala bagenda kwagala wadde olinayo omukazi ate aliwa yadde azadde abaana ate aliwo omukazi omulala ebyo ebintu tebyewalika era obanga okoze ensonga nze natula nakakala kwekanga abakuleetere aletendere nze siddayo ku kyeyo mpozi nga ngenze kukyalayo nga nkomawo siddayo ku kyeyo n'osangamu ka message kati musimu ye sinuma tosobola kusigala muno tekikulumye naye omuleka naye muntu